nange negomba okufumbirwa embaga ey'ekitiibwa. Katonda nange okolera ekyamagero. Abalabe bange baseka Mukama. Ekika kiseka Mukama. Olw'embeera yange naye Yesu nkwegayirira onzijukire. Weereza bamalayika bo bayanguyeko okusumulula kwange. Nange beera mukwano gwange Yesu. Ne wano mu bulenga kikayo wadde obonya bulijjo. Lwaki toponya okusekerebwa? Gwegayirira Yesu jangu omponye. Mukabirira akuwonye omponye endwadde eno Yesu. Omponye ebintu ng'ekiro. Yesu nzijukira olw'omukono gwo oguwonya. N'onkolera ekyamagero nja kuweera obujulizi. Yesu mazima ddala bw'oba okkiriza ng'osazeewo onzijukire. Nsaba akabonero eddakiika eno. Nsaba akabonero eddakiika eno. Nsaba akabonero eddakiika eno. Bw'oba nnonze kyogere n'amaanyi go gonna. Yegana akabonero eddakiika eno. Akabonero eddakiika eno. Ndaga akabonero eddakiika eno. Ndaga akabonero eddakiika eno. Bw'oba nnonze y'omukika muyambe mpa akabonero. Yesu agenda kulaga akabonero eddakiika eno. Wala akabonero kamuwa akalaga nti akulonze. Muyambe akabonero kaako. Omugambi akulaga akabonero kaako. Mwe balonze akabonero kaako. Kaako akabonero wali kamonisiriko n'akulaga akabonero ak'okunjukira. Mukama balaga akabonero gy'obasumuludde. Balaga akabonero gy'obalonze. Namugamba Yesu bw'oba osazeewo onjawule mu kika. Osazeewo Mukama ofuula omugagga. Mpa akabonero. Bw'oba osazeewo akabonero ng'okkiriza ongaga bayise ddala. Mpa akabonero wange. Abantu basaba akabonero kagwa gye muli. Waliwo akabonero akagwa gye muli eddakiika eno. Mwe benjogerako kaako akabonero kaako kagwa gye muli eddakiika eno. Agyoyo eddakiika eno nti akulondayo mu kika ekyo akufuula ensonga. Oloddayo ewammwe ng'oli muntu mulala. Oloddayo mu kika ekyo. Ja gazikira leero yita omuliro. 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 Yita omuliro gwa Katonda. Guma omuliro gwa Katonda. Guma omuliro gwa Katonda. Guma omuliro gwa Katonda oguzikiza. Yongera kuyita omuliro gugwo. Yongera kuyita omuliro oguzikiza amabanja. Yongera kuyita omuliro. Ekikolimo kikyo kigenda. Ekirwadde kikyo kiwona. Ekizigo kikyo kidduka. Kikyo kigenda. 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 Ekyakubiri kigenda. Ekyakubiri kigenda. Ekyakubiri kigenda. Ekimuliro kigenda. Ekimuliro
ekimutambula mubiri kiwona ekibona ekigulumanga ekisajja ekibona ekigulumba mu buliri waliwo ekisajja kigenda waliwo ekisajja kigenda waliwo ekigulumba mu mubiri waliwo ekigulumba ekiro waliwo ekigulumba nga webase abaye kikyo kikyo kiraba omuliro kikyo kiraba omuliro kikyo kiraba omuliro kikyo kiraba omuliro kiraba omuliro kiraba omuliro kiraba omuliro kiraba omuliro kigenda etagwala sente ekibba sente zo ekibba sente zo ekibba sente ekibba sente kigenda ekibadde ekibba sente ekitakubanya kufumbirwa kigenda kikyo kigenda kikyo kigenda kibadde kyegose naye kigenda kibadde kyegose naye kigenda kiwulira ng'oyisa omuliro ng'oyisa omuliro ne kiwulira Amen. Pozi tumwe twina na kantu ketu lekayo ne mwebuza bagenyi baffe. Service wego musubafu
wafumula bajja kuduga naye nange kambe bagambe omugenyi wafumula musumba wafumula ba amina tanaba kweteekako kateni mumukubira engalo wali abasumba baliko kateni okumulaba olina kyosooka okukola amen twomujulize mukwano tumuzeeko amen amanya gange ntuzibwa muntu wa Heredu amina ng'afiiridde Lulenga Kogonya amina era mukwano gwange yageze ku kkooti naye ng'atudde wali ebibadde mukwano omulungi yatuleetedde omugenyi haleluya bale obonya timu bongere ngala bakyala bwebakoze omulimu munene Mukama abawe omukisa kale mukwano tusanyusa okulaba amen amen Kogonya mukwano we Kogonya aliwo oyo banaye Kogonya timu Mukama abawe omukisa amen Kamawita asiimwe amina muluganda Mukama yebaziwe amazina nibanyeta Ayolesa Josephine ago gemanya geyemebisa Josephine okurugamba ara ava Mbalala eyo kantwire omucweko omukumalala igwanuli ntwire omucweko kumala wiki aludde mu kyalo kino amazemu nga wiiki banyani banje nibo bandeetaka emikwano gyekyo egimulese nagyo twagala kukiraga emikwano bakiizaho olwakataano emikwano gye gyajawalamu vaneti olwokutaano anye nasalamu kwisaha kusaba nyiimwe Yesu abantu olwomuki niwakka omugisha Nawita asiimwe Mukama waffe yebaziwe mazina kyasiima kulonda kuva Mbalala amanya gekyalisima okuva Embalala naye omukeeko omunamamuke sande naye mu kitundu kino alabika yakamalamu nga wiiki banywani banje abo batuja kushaba kwakatano ekiro tinisha kushaba bakwano be bano bajja okusaba olukutano ye teyajja bwe nanyiriza omwerwe yanja wunje nshabe niimwe abokwayinje omwoyo omutukuvu bwe badeeroza ne bamugamba ekiri wali kati naye n'agamba leero omwoyo wa Mukama kamuwonere Yesu engalo twakira twashemererwa busaneza ngo batuje shabe nibyo mazima mukama bantu haleluya Yesu engalo agambe ekintu kyalebe mu kifo kino mulina okwagala sibawayiriza yamaliridde n'emikwano gye bagenda kusabiranga wano yongera Yesu Kamawita asiimwe Mukama yebazibwe amazina namala Jacqueline ago gemanya ge Jacqueline Mbala naye yava Mbalala nitituula halo mu kikaaya bali mu kikaaya okumpi tubire turabaha buli izooba bulijjo babadde nga batuyitako wano izooba limwe twashangaho omukazi twamubuuza ahano bashaba olwakataano olwokuna olwoguno ne babuuza naye wano basabako ku lunaku olwokutaano akatija ne bashabira kimwe era tusha ne batwakira n'agamba abantu bano olwakutaano basaba ate baagala abantu bwejja bakwaniriza bulungi bajja mwongere engalabe ekkanisa ya wano kweteekateeka ijo olwakataano tukashaba niimwe ekyamala ekitwafuniro itotujja twakigambira bagenzi biitu nabo nikokiri wuliriza bwe bajja wano olwokutaano ne basanyuka ne tubaagala Mukama n'abakola bulungi bazeyo ne bagamba ttiimu bannaye temutuula mujje tugende abishebatobashemerwa Mukama batwere omugisha tubabakiroko obutebe n'obwami mu izina lya Yesu amen Kamawita asiimwe Mukama yeebazibwe amazina nibanyeta tukwasiibwe Sonia ago gemanya ge bamuyita Sister Sonia niruga Mbalala naye w'Embalala naye kandi n'obwomwishiki twaraba twija twabuuza ngo bahali kasaba olwakanga yiyabudabona olwakataano baali bayitawo ne babuuza omuwala n'ababuuza abasabadde ne bagamba basaba olwakutaano twagenda twagambira bagenzi biitu aba baruga ne bagenda ne bagamba ku mikwano gyabwe kino gyonna gy'olabye olwakataano tukaba tuli hano abantu bashatu twakyo twabagambira eizana n'okuja tukendeeranya amina wuliriza olwokutaano bajjako basatu bokka bwe baddayo ne bagamba bannaabwe ekiri wali leero ne beeyonayona ne bajja bongere engalo
ane mukama bawomisa tubagala nnyo nnyo mama naye yabapere agagokisoboze aleluya mukama yebazibwe amanyambala naye wembala bamuyita nayebale naye avudde mu kikaaya yeyongera yesu engalo Lwakatano kishaha tukatukishaho turi bashatu turiho bashatu ina basigireyo yonka kutwarebera amana gabire gari hano haleluya twashara mugambira n'abandi nabo twisha nabo terana hamwe nimwe mukama bapero haleluya akamye kurokusatu bano bali baze kuketansi abagenge bagenda ne bagamba mujje tudduke bajja basatu ne basaba ne balaba amaanyi agali wano ne balaba omukono gwa Katonda ne bagenda ne bagamba bannabwe mujje tudduke ebyembalala byonna bigenda kutuka mu linnya lya Yesu haleluya batange timu mbalala tubaniriza bongere engalo mu linnya lya Yesu amen abaganda mpima yebazi amina manya na mpima Esther Tuza kukyalo kino era nasazeewo era nyakufuuka mwana kifo nga tusanyuse tulaba etubeeralo naawe mukama kwomesa tukwaniriza oyo mutuuze kati mama naye yakyobokola akatebe takavaamu olaba taze mukuba essimu mami tukwaniriza mukama akwomesa agambye abeera wano kumpi amen mukama yebazibwe omukyala afumba akabisa erinnya alibwe kabagambe anti Joyce yeyabaleeta wano mama Nahia mugamba Lucy Amina waliwo ne muganda wange bakuba yatasinate agamba atera kujja makutango ne mukalange nange leero asalireko wano sande zonna njazisalirako wano haleluya amina kubira Yesu engalo lw'abagenyi baffe amina amen awalumoyo byona bizika ni moyo byona bizika amen haleluya haleluya aboluganda mukama yebasibe amina nanye nebaza mukama natuuka muri iki kifo kino mpererwamu mugisa amina amen nebaza mukama ga musumba waffe kutwagala amen kubira Yesu engalo amen musumba waffe mukubira engalo z'amaanyi amina nebaza mukama musumba oyo anange simanyi kitwamukolera kuleka kumusabira kuzuula abantu bokyoka agambye omanyi tubitabula mpolampola agambye kyetusobola osabira musumba kwe kumusabira n'afuna amaanyi nga bayogera n'abafu bazuukira bananga twagala atuwa ebirabo atuwa buli banange kubira Yesu engalo kusanda yamba TV banange kusanda yamukubako TV nasubiraga kuzafuna TV mambe nafuna ebintu bingi nifuna ku sente nifuna buli kintu kyona kubanga ntalina TV amagala gange ekyo nebaza mukama ekitiibwa n'entendo tubitemu n'omusumba ffe mwongere engalo atukuzenga tukozeke tuwaba tetumanyi omuntu bamuwa n'ebirabo tuloota buloosi mukama abawa omukisa n'omusima mukubira engalo mu linnya erya Yesu mukama yebazibwe Nfuranye n'essanyu mu mutima gwange awulira omutima gw'omusanyufu nza kubanza kuteera leruya 3 z'okusingiza kuba nsimbire agenda kuba leruya 3 ez'obuwanguzi kuba yina kyeyawangude
mwana mukama yebaziwe oba nayiteze n'izina bwezisiyizire nemanyi mumanyi olunyankole nzivunule mama naye yagambye tuzivunule oba nayiteje ninye wiyizire oba nayitene wedde yagiriddeyo tandika okwezi kwa 8 okuva mwezi ogw'omunaana ntuura omu maziga abadde ng'akaaba ntuura omukurra abadde akaaba nnyo batuura manzuma buli izooba bulijjo abadde avumibwa buli lunaku konka ninsiima Ruhanga wa kyaki eki neyebaza mukama olw'ekkanisa eyo niyo omusumba teyagizire ngu twakutandika oba nayite okusiiba musumba bwe yalangirwa okusiiba ne overnight zino ezibaddewo nisiiba olwakana n'olwakataano yabadde yeewanga olwokuna n'okutaano alina okusiiba konka n'okugambira Ruhanga ebyaki naye alabye nga katonda alina kyakoze ninsiima Ruhanga kushanga ngu maawe ahonere ekihome kye babiri mbaza kumuteekamu aha bwanje yebaza mukama kubanga maama we yawonye ekkomera babadde bagenda kumusiba naye nga bamusiba wa mukyalo bagenda nayebuza sente omuka yagenda neyewula sente waabwe eyo n'azireeta munywani wange yisha narra mukwano gwe najanga akaaba nakwata sente nazo mpantine busuku nawe tenakora nandaga nekiyanzinjira okumangungani mwesiga nate mugarra mukama yebaziwe yayagala mukwano gwe namawulira sente nazimuwa nga tebakoze endagala nekyeri amusingidde n'amwesiga n'akimuwa mulokola ako kakwate tandikana okwezi kwa 8 natandika kusasula amagoba ga munywani wanje okuva mu gw'omunaana ng'asasula amagoba ga mukwano gwe mama hatabye nateera esimu atubaza ku nkoma mama wabadde akuba esimu nagamba omwana wange bagenda kunsiba nahurra ensi nagisuramu ndi omukazi otiine mulimu gundi okukora kwegamba nawulira nga ensi ezitoye kubanga ye mukyala talina mulimu gwako nangwa nezakameza tizikumala ng'alaba nezakameza tezisobola kumala kusasula bbanja konka ninsiima Ruhanga wa kyaki eki neyebaza katonda ali mu kifo kino kubira ninsiima abasumba batubeereraho abakusabira yebaza oba abasumba b'ekifo kino babaddewo nnyo okubasabira amazima garwo omushiisha wanje abiire nanjuma buli izooba omwami abadde amuvuma buli lunaku kumakya mututu nakamwezi omuyiga yamahikanaho kukwata 15 okuzimbereza mu mbere zona asiibira kubanga natuka n'okwata 15 amugamba ziizo zojja okusiibira konka ekiro kiizo nimpurira nyina essanyu naye okuva ekiro kyajjo yafunye essanyu omushiisha yakwasira emitwaro 33 ekyavudde mu kumuvuma omushiisha waawe nabishondesho omushiisha wanje abiire nanjuma mutakuza kunsasura atukwasira emitwaro 33 yazimpa atusasura ibaza mawe yabona ekyo aleluya olira amaanyi agali mu kusaba tuba nange overnight yajja ku lwange amiina uliriza kano kajero agambye omwami abadde amuvuma buli lunaku nvumirwa overnight zino nga tuzijjaddewo yakutte emitwalo 35 namugamba mama wabaana agenda osasula ebbanja bw'ataba mukama amaanyi nina akayimba kange kagamba ayindemererwa nyowa yindemererwa ayindemererwa nuwo Yesu atandikira nyowa yindemererwa ayindemererwa nuwo Yesu atandikira ayindemererwa nyowa yimba nayika ahundemererwa nuwo Yesu atandikira olwakaseera kano nebaza mukama ndeese mu ekino ekifo si bwe gusoose naye mbadde endudde ndi wano nga nsabirawo kulikayo kyewagulira tusanyusa okulaba nali wano nga nsabirawo nga ndi lubuto naye nebaza mukama kubanga kati enkomyewo nina bebi
nebaza Katonda yansumulula bulungi. Mwebaza olwekyo nyina essanyu liyitirivu ku mutima olwekyo. Nebaza Mukama olw'omusumba Kisakye olw'omulimu gwakoze kubanga si bwe nawalika naye ndaba waki. Haleluya. Nebaza Katonda kubanga akoze bulungi. Nebaza Mukama matnendudde okugenda mu kya myezi nga5 naye nga mpulira mu mutima kinnumiriza. Omwana wa praising and worship omwegayiriza mu kyaki kijja kikyokubanga sisaba. Kasitaggokegambye ako n'omulala akawulire. Nkale nga kinnumiriza ne bwe ngenda awo ng'akaaba amasigo olwekyo. Naye nebaza Mukama kubanga akomyewo mu kyaki. Haleluya. Mukama akulomusa tusanyusa okulaba. Kasawazadde jangu tutendereze Mukama mu linnya lya Yesu. Kama yebazibwa mu Luganda abagenyi tusanyusa okubalana Mukama ab'omukisa baleese. Nange nyongera okwebaza Mukama olwa saavisi zetubaddemu overnight. Nange ne madamu ekyabagere taata nangabira. Amiina. Yesu nebaza Mukama olw'obulamu bwatuwa. Nebaza Mukama abaana bange balala sikoserozi 2. Nebaza Mukama abatutte mu ddwaliro nga bamanya ekibumba kirwadde. Nebaza Mukama neŋŋamba bw'akuma emitima gy'abaana bange n'akakuma n'egy'abalala. Mukama nzaani atasobola kwebaza. Kyova nebaza Mukama bw'obeera ng'oli mulamu bangi bali ku bitanda balwadde emitima bibumba. Naye Mukama nkwana okubanga nze nkyalimu n'abaana bange. Nsonga weebale tusabira ab'engeri tweyanziza tetulina kyakubawa. Waliwo gwe mbadde ngamba tugende tusabe n'agaana nankeerera neŋŋamba ono sitaani alabika alina bukodyo. Leka nze gende nnoonye Mukama kubanga yandabirira. Mukama abawomukisa bannaye muyongere okwagala ekyaki eno. Mukama abawomukisa ekitiibwa n'ettendo biza Mukama abawomukisa. Amen. Yesu yebazibwa b'Oluganda. Nzize wano bwera Yesu obusuulizi. Nebaza Yesu kubanga zino overnight ze yategeka wano kirabika zaali zange. Wali badde oyongera Yesu yabazisirimakaalo. Mukama akoze bulungi mu zino overnight nnya. Amen. Nebaza abasumba baffe. Musumba EDC, Musumba Harriet, ne Musumba Kisakye. Amen. Kama abayite musinga okwagala. Amen. Nebaza Yesu kul'obulamu bwange akuumye bulungi angabiridde. Amen. Ebikyaganya ajja bikola. Amen. Nebaza Yesu Musumba Kisakye. Katonda yakuleeta wano yali amanyimu gye tuli twalina okutulwanya. Haleluya. Twalina okutulwanya. Nsumba webale kunsala. Webale kunsala. Era olinda tukugambe kuba engalo. Katonda bayitibwa ebigambo ebyo Mukama bampire bulungi. Poza amana gange nzere etisha bangume. Ndi mwana waawala. Tusanyusa okulaba etisha. Yesu akukoze bulungi yeeyogerera. Amiina. Oluganda tusiyebazibwe. Amen. Amanya batasabira namusango ndi mukazi musiraamu. Najja wano guno omwaka nga kutandika kulusooka. Badde nnyo omuntu wa byansi nnyo. Naye omwaka guno we gwali kutandika najja wansi nga nina wenkyadde neŋŋamba kangendeko ku kyaki. Nenzija mu mwaka nengumalira wano. Naye okuva olwo siddanga mu bintu by'ensi. Haleluya. Ndi mukazi yamanyi nyirabe ziri wano Kampala zonna nga nzimanyi. Ate manyi n'olunaku lwe zigenda okukuba. Ogamba ng'oli obulamu. Naye najjawo omulundi ogwokubiri nga barangiridde overnight era nenzija. Ebarangirira kansolingi era nenzija. Nga buli wenzija wano naakawuwesa emirundi 3 nga nzija. Kamusumba ambuuza ozaala ddi? Nayina olubuto nga lunene naye nga teririimu mwana. Maze emyaka 8 nga sizaala. Naye weewunye leero kansubire tagenda kumbuuza nzaala ddi?
olubuto ne mbagamba nedda naye ng'olubuto olunene ndowooza nga sitaani yazimba ng'omwana owuwe naye neebaza Katonda mu kiseera kino suubira yesunze nga bwe namutegedde si bwe mwamutegedde bewaawo agenda okunyakiza obufuzi ng'ayanguwa ndi mukazi musiraamu mbadde sirokoka naye okwagala kwandazze leero nsazeewo kati mwekyo nagambye leero ngenda kujja ndogoke kuba olaba alina byankoledde nga siri mulokole naalokoka agenda kuyisa muweera obujulizi ku lw'obulamu bwange olaba siri mulokole naye nagenze mukyalo nendokola taata wange mugamba leero tulina okusaba bwe mutasaba famire eno tegenda sumulukuka tulina okuyingira mu kusaba waliyo baganda bange basatu abatanakikkiriza naye nga mukama ngamba bajja kukkiriza mwebaza nyongera okumwebaza olw'ennaku zino mbaddemu n'okusoomozebwa kw'omwana wa siniyafo abaana bagenda dda bagenda kukolera eyo gyeza naye nga nze sirina school fees sirina we nalaze sirina gwe nagambye natudde mu nnyumba yange ne ngamba mukama nzikiriza okuweereza nga tonandokola nentuula mu nyumba nga bagenda bankubira esimu kati otudde butuuzi nembagala mwagala nkole ki nze nnyina gwemanya agenda okukikola nebaza yesu olunaku olwaleero omwana wange lwagenze ngapulira nsanyufu nabadde ekiro mulira nga biweddeyo mikwano gyange abeebeeru mbagambye sisange mugambye agambye talina bwaweereza ssente nga mpulira nkomye ati nabadde nga nina wentambula awo mu kaduuka nengamba kagende mbula ekyokulya nzije nga nsule nga nsaba nensangawo akabanka kamu nenkatomera butomezi nga tebammanyi nembagamba njagala kunkola ssente 5,000 ne bazikwatirawo saawa 4 gwa kiro bwe bampadde ssente ezo naye nga tebammanyi omwana wange mututte leero naye nga batandika nkya nebaza yesu ow'omukiko kino haleluya nakumanya nti mwe Katonda abakoleranga byankolera naye nga newaddeyo mukkirize muwe omutima gwange nyongere njagala kulokola ekyalo kyonna nga we bali mukyalo mpulira mutima gwange kyempulira kyenjagala njagala kuweereza yesu atwanize bamyali ekyamaluze ng'olobujulisi tebunagwa jangu omwatuze maama mami tovaano bakwatuze omanyi sitaani alina effujjo kawulindako ng'ogenda kulokola ekyalo kyonna ayinza okutolosanga n'ekyalo tekirokosa olaba n'abasiramu batandise okulokola tukubira yesu mungala kuba amatunda golwaleero nawe bweyogamba gamatayi yesu olwaleero muyambeko gabamuwa obugemusumba Yesu kumuyambako bange oluganda naawe gamba Yesu olwaleero nsazeewo obulamu bwange bwonna nzendokose olwaleero sokula ebyononyi byange byekoze mu maaso go sanga erinnya lyange kuva mu kitabo ky'okufa eka ekitabo ky'obulamu olwaleero tatwana akamwa kange nze ndokose tukubaza olw'omukyalokose okusumba bw'ekifo kino mwebaza nnyo mwebaliza ddala kuba najjanga wano nga buli wensaba nkaaba mpitamu amaziga naye kati nkaaba sikaaba wabula nsanyuka busanyusi nga buwemandi wali era nkaaba nga amaziga gampitamu muyisi nga mpulira ndi mu kibi ky'obwenzi kimpitiriddeko n'esaawa zino essimu yange teriimu linnya lya musajja waliwo abantu omukyala kaberere kankwatako musomeramu obuzanga onoozaala ddi
kati gwe mizimu egibajagala kugoba mukanisa gubaye omusajja mbuuzabuuza ng'otondowala waliwo omuweereza wa mukama kyakubuuza nga si yayogera mukama yebaziwe kabona eri yabuuza kaana naye gwe mukyala gwe olituusa ddi okutamiira nga buli sawa musanga mu kanisa akakaba n'amugamba sitamidde naye ndi mukyala ajjudde ennaku n'amugamba genda ozaale amiina so ekibuuzo kibadde kibuuzo naye nga kiriko amaanyi agazimba ekintu amiina mukama abawo omukisa n'akalala kanyudde mutwagamba ti katonda w'ekifo kino abooluganda mukama waffe yesu yeebazibwe mbalamusiza mu kristo yesu neebaza ekisa kya katonda nti tuli balamu neebaza ekisa kya katonda ku lw'abasumba baffe mukama abongere omukisa bannange mukukolamu omulimu gw'amaanyi neebaza ekisa kya katonda okuva olunaku lwe najja mu kifo kino obulamu bwange bwakyuka abasinga ekyamazima tugenda okujja nga sitaani yatuyuzaayiza nga tujjudde ebiwundu naye ngumya buli mugenyi yenna n'omuntu eyakajja mu kifo kino nga biwajja nabyo tebinakutuka beera mukkiriza nti buli kimu kigenda kuggwa neebaza omusumba waffe omusumba Kisaaje neebaza abasumba mwenna neebaza abasabi mwenna bannange mutukolamu omulimu gw'amaanyi nze najja wano eno nalina ebizibu bingi lwakuba mukama yenyamba nti sitera nnyo okulaga nti nina ebizibu nakyo nkyebaliza katonda najja nga nina ekizibu nga kimazeeko emyaka 3 nga nina ekintu kyentambula nakyo oba yali muntu oba kyali kisimanyi kyali kyatuula wane naye nga kibeera kimpeeweeta esaawa yonna nga ntunulayo neŋŋamba oba anaaba oba neebase oba nkolaki nga yaabeerawo saawa yonna naye neebasa ekisa kya katonda nti wenjogeera kati sikyamuwulira aleluya abasumba mwebale tusaabira saala zammwe zikolera ddala katonda waawano yaakola nze nina okukkiriza nti akola namajja bakolera nebaza ekisa kya katonda bajja ne banziba mu dduuka nali mu bwomu nga neebasa naye nebaza katonda nti mu byonna ebyalimu ebyalaani engoye tebalina kye bakwatako batwala simu yokka ate nenebaza katonda nti bandekerako akatono akasimu akatono kandekera ne batwala enene naye nina okukkiriza nti katonda oyo atasobozesa mubbi kunziba buli kyange kye nali nina nesimu ajagizaawo ate anyongere n'ebisingawo mukama abawe nnyo omukisa mukama omukisa kubira yesu engalo yesu yeebazibwe neebaza mukama nkuumye bulungi kusumba mwebale nnyo okumpa engoye okwambala obulungi naye nali mpese mukese engoye mmese neziziruma zonna naye neebaza mukama mwebale okumpa engoye mukama abongeze omukisa era nesima nti sikyalina ngoye ntambula ngoye nga zitukula bulungi akagatto buli kimu abantu bagamba nti ndi muyonjo sikwata sente kugula ngoye naye bampa buwi sirina ngoye zakwambala ezimu ziba ziyulika ne bamba mpya naye sikyambala ngoye nkadde mpya tteke sikyambala ngoye nkadde abandala bempya
ne mukuba balabulabe nyambadde engoye empya. Era nebaza Mukama nkuumye bulungi, mwebale okujja ku Lwokutaano, mwebalire ddala. Amen. Mukama bawo sasa Mukama mbonisa. Amina. Nebaza Mukama eyamanya. Lwalina lwakusala. Nakelanga bulijjo nengenda kulima nasiba nkola emirimu gyange nga bulijjo. Zaali ssaawa 11 ekirwadde kyangwira kuva ku ssaawa 11 banaye nalaba okufa. Naye nebaza Mukama yamanya. Nakugira akayimba akenyimba. Waliwo ekisa ekinandola okuva omuto wange Mukama omukono ogulabye. Ekisa ekinandola ekitanganyira okuva. Ekisa ekyo kyenekola kituseeka. Banaye nalaba okufa. Ngakenyimba kokka nga ngamba Mukama we naaba Yesu ngenda kufa naye sigenda mugenda nga kyekigambo kyokka ekisigadde ku mutwe gwange. Okuva ku ssaawa 10 mpaka ssaawa 3 we nagira engulu nenjegera kyekigenda maaso. Nzuukuse leero nga sirina maanyi bulijjo bankuba ebibuso nzisangala tukanula naye nga tebinvaako. Naye bwe ndabye nga bagiziddeko leero ngakangende ku kyaki naye nga sirina maanyi. Nze njagala nnyo okukuba entende okuvuga mu kyaki limpa emirembe. Nze sirina maanyi naye neebaza Mukama wentuuse. Naye mama jo yakubye entende nensanyuka. Sikyawulira bwe kiruma mpulira nga nabonye sikyawulira wannuma mpulira ng'amaanyi gange gakomyewo. Neebaza Mukama ankumye bulungi ampisiza mu kufa. Ekitiibwa n'ettendo kikkiza Mubira Yesu Kristo. Alitwala kukozesa bulungi banange nakulaba olw'enjulizi. Mukama yeebazibwe. Amen. Mwezi wange kamwena Amina. Oluganda neebaza papa waffe. Amen. Tusabira obutakoowa. Amina. Neebaza basumba baffe abalala bamami baffe atubeerako kansoling. Abooluganda nze we najjira mu kifo kino nali nfaanana bubi nga mama nga ngamuba awala sirimu ogenda kufa nga tetumanyi naye ekitiibwa n'ettendo mbigiza Mukama Imusemeko nebaza Mukama oyo atatuyiwangako kunya okusomesebwa kundi maka gange naye nebaza Mukama mbeereddewo nga nnuŋŋamya natandika genda nga nnoonya oba abangudamya nebaza Mukama ku lw'entalo z'alwanye ze buli bunabbi bubadde bumbeerangako abooluganda mutwale nga nnyo obunabbi musulaafe bwatuwa buyimbiremu ate okusabiremu nebaza Mukama ku lwakufanayiti zino zitambudde biro bingi nsi y'omwoyo abooluganda nzenze nafuna ebyoto buli lwakuta n'ekyo lwokutaano lwasembayo nafunye ekirooto mu kiro kya leero nga abooluganda nina emyojo enwanagana nagyo musumba kyeyavudde mpanagamba wadde amaanyi gyonna giteeke ku ttaka nempulira nga likoze ebigambo ekkubo lino gagenda mu maaso ekitiibwa mbiriza Mukama era ndi mukaka kuti ne munsi y'omwoyo nja kubiwanga